mugamba mutya mwenna abali ku Bukedde TV1 banneeyi mbeebaza okubeera nga mutambulira wamu naffe program abanoonya nkola ky'amaanyi nnyo kansube nti muli bulungi mwenna eyo yonna gye muli jjukira nti waliwo ekyokunywa ekyegulidde erinnya ensangi zino nga kyekyokunywa ekya Riham ekyokunywa ekyo kyaddekende ate kiwonya ennyonta gwe abadde tekimanyi kigezeeko ate aba Riham gye bujjako mu maaso awo bagenda kuba babaleetera ebirabo eri mmwe abagenda okubeera nti be babasanga nga munywa Riham babaleetedde enkola ey'okubeera nti babagabira ebirabo ate ku ludda lwaffe olulala aba Bank of Africa balese enkola endala empya ekyali empya wano mu ggwanga lyaffe nga osobola okutereka ensimbi nga weeyambisa essimu ey'omu ngalo omudidi gw'olina ogwo osobola okugenda obutereevu ku akawunti yo nga osindika ssente ezo lunaku olwaleero mbaleetedde ekyenjawulo omuli mwana muwala Janati agamba nti ye ayagala omusajja alina kye bayita true love kubanga oli eyo nga weekakasa nga olina true love weekwate Bukedde TV mu kaseera kano kennyini kubanga ye mwana wa muwala ono kyafiirako ate nga mwana wattu ye agamba nti ayagala kyeruppe kansubye nti olulimi lwagenda okukozesa mulutegeera bulungi tulokalire ndi Philip Kagwa omuweereza wammwe oli kubanoonya katugende mu maaso ganze katushebe rovisa sangirwa nasana kole emirimu gyawaka panzara kamwenge nafumbirwako nesa sizalangako banzara kamwenge nonya omusajja nga mukiga munankole nze ndi muwala mukiga omusajja oyo alina okuba nga mugaga naye nga si kugamba oba oli mugaga oba oli mwavu gwamanyi naye nze njaga musajja ng'alina ssente ng'osobola okunyanjula ewammwe nange naye nkutwalako ewaffe saagala basajja bayaaye abeekampala basajja b'ekampala bayaaye sibeetaaga ate omusajja yenna n'abaasobole saga muyaye kuba ku ssimu yange kakati ogambye nti wafumbirwako eddya walimalamu bbanga ki amakana gamalamu emyaka ebiri naye tebyali byangu ebyobufu byatambula bitya tebyali byangu abasajja balina empisa zaabwe ezitasoboka nagenda okulaba nga sijja bisobola kubanza omusajja nkuba simwetaaga omusajja omuyombi simwetaaga njaga musajja nga mwesigwa nga amanyi kyekyakola kubasuubirayo mukazi kati gwe bakyakuba kyoga yakuteeka yakusuzanga ku migo yankubanga emigo nga kwotadde n'okusula ku miti okuntuga kwegamba nagenda okulaba nga tebijja kunsobokera kuba omusajja oli teyali mwangu omusajja oyo yaroozanga nnyo bino ebyabasajja kulowooza nti oba mukazi mwenzi nze saali mwenzi naye nga kyekyo ekisinga okumutabula ennyo ng'awuliriza nnyo engambo saga musajja awuliriza engambo kati gwe wali weemanyiko mize eki nze omuze gunali neemanyiko sinze omuntu alina emize emibi sinze omuntu ayeeyisa obubi sinze omuntu addamu omusajja oba onvumya mu nkuvume naye omusajja oyo
yagan ebale bale abantu gabamu ebigambo ebitali yo kale nga ye yabiwuliriza olutuuke wakanga akwate omugunga kuba akuwa kino wakikoze otya kino wakikoze otya nanga mukazi watu nga sina kyemanyi sidembe kinabambi musango gwamwe olumu nammwe anti mufuuka kirala nga muli mu maka gammwe ne muteekawo embeera eyo teri mbeera gye nali ntaddewo nze nga nze nga bwe neemanyi teri mbeera gye nali ntaddeko wabula nze embeera eziza nga ye zezanemesa n'envaayo kati okutwaliza wamu ogambye nti oyagala omusajja ab'e Kampala tobaagala lwaki toyagala ab'e Kampala abasajja b'e Kampala bayaaye bayaaye baagala bayagaze afunye omuwala oba afunye omukazi kwagala bwagazi n'akulekaawo so nze saagala musajja njagala bwagazi nandekaawo njaga musajja anaamanya ki kyagenda okukola mwe temuli bayaaye nze siri muyaaye osanga gye bali abayaaye nanze siri muyaaye kye kikufuula ow'enjawulo nze neemanyi neemanyi empisa zange neemanyi neemanyi kale nze nga bwendi kubanza sinza omuwala kati omuyaaye n'atali muyaaye ogenda oyinza mulabira ku ki omusajja omuyaaye balina empisa zaabwe kwe tubalabira tu abasajja bayaaye tebabula kiyinza kutwaya bbanga ky'okwetegereza omusajja nawe guba omwezi gumu osobola okwetegereza omusajja gw'oyaga oba n'ogw'osiima kati ye ndabika y'omusajja alina kubeera atya emyaka gyalina oyagala musajja wa myaka emeka ebintu ng'ebyo alina okuba nga alina emyaka 28 paka kwasatu kubanza alina emyaka 22 nga muwanvu kale nga nsingako katono essimu gibaddiremu esimu yange eri 07 18 84 243 gidemu 07 18 82 43 akabaluwa ke wawandiise nakalabye kikyondowoleza bwotyo nze nasalawo kuba naawe n'omutima nasalawo kuguwa gwe akabaluwa ke wawandiise nakalabye kikyondowoleza bwotyo nze nasalawo kuba naawe n'omutima nasalawo nze Robert Kakeeto didira mutima yensibuka kyebando n'emyaka 20 nyonya mubezi nga nyagala wasatu eki ayina ku sente kati ayina ku sente atya yegozesa kati gw'okola mulimu ki mbajja musajja mubazzi yesewo wakuguka mubazzi yesewo kakati ogambye nti oyiwa myaka 20 kusoomoozebwa kikosanze mu by'omukwano omukwano nki nawasaako mukazi n'afaako nandekera omwana omu nze muyina aleero bajajjaawe kakati olina obusobozi obubeezaawo mukazi yeso nagole nte ziri mu kyalo oli musajja mulunzi yeso kakati
Mchalo ya gala mtu ala mchale iyo. Nida. Hii. Nyaga uchiti tibili na pina na hii. Kakati omaze banga chinga tuina mchala. Emieze satu. Abendu guchiba hontinge. Zena sala honda mala. Kachivechi. Nesigandi ba uo. Abalala kabagende. Yenze muno waliba watali kufamu. Yenze muna tali kufamu. Nesigandi ba uo. Ziu mkogela oba wazali babotyo. Yazala kwenti. Botyo. Chava kuchi. Kukari kanyata. Nebilala vyo nao, oli obikola bulungi, oli mulamu bulungi. Nkola bulungi. Ebyo mukwano obitegeera bulungi. Bitegeera bulungi. Ogenda bitambuza otya? Bitambuza bulungi. Kati omukyala alina kuba na bisaanyizo ki? Bisaanyizo nga yeekolera. Nga alina ku ssente. Omubyala sikoze nga ye nga andiisa. Oba ye tayina nga muliisa. Kale kati abakwetaze bakufunye batya? 0 7 5 7 9 9 9 5 Amikwano gyange abalungi, katwewungulemu katono nnyo, tukomawo.